timu ene ya Burnley. Chelsea Kadzuma nasimula omupira mwanvu timu ya Chelsea negujja wakatikati wano Burnley ne bagubono tavayo mu offside referee agambye musambe Matthew Lawton Burnley nasamba ngaguze mabega wano Burnley wano wakati Jeff Hendricks ne bagubbawo abatimu ya Chelsea timu ya Burnley ne damu ne gubbawo ne bagulekera omusambi Matthew Lawton mu namba 7 nakanga wano bayingire entabwe sawa yonna timu ya Burnley balina gwe bebakidde wano ne bakuba akalipo referee agamba wesudde yimuka kati no counter attack Mason Mount owa timu ya Chelsea wonderful play okuva mu defense ya timu ya Burnley James Tarkowski nayimirira obulungi nnyo timu ya Burnley ne go jump lampola timu ya Burnley ne bagutomera omusambi Fikayo Tomori gugenze bwero ku side ya Chelsea throw in ya timu eno eya Burnley Dwight McNeil agukanyuze naguze mabege wa Eric Peters abatimu ya Burnley ne good jump ewa Jacob Burnley naguze mabege wa musambi Ben Mee nasamba kone Matthew Lawton akuba kanamba 2 katimu ya Burnley ne guje wa musambi Jeff Hendricks Burnley ne guje wa Dwight McNeil Burnley muntawe wano musambi Kadzuma nagutomera ne bagujja mu defense abade makosa Alonso wa timu ya Chelsea ne guje wakati wano mpola Chelsea batunka Burnley ne damu ne gubba ne balete ekintu wano goalkeeper aliwa nokuma badda kumye omusambi Ashley Barnes eddakiika 48 ekitundu eky'omuzannyo ekyokubiri Burnley 0 Chelsea goals 2 zonna za muntu omu Christian Pulisic enzalwe za USA yabatemi mu dakika ya 42 n'abate batenga yasooseyo mu dakika ya 21 abanga yabasooseyo Ashley Barnes abadde agezaako okuyiiya ebintu bye bigaana Matthew Lawton Burnley n'agabira ekyalo pira ne bagubbawo bamugamba guteke wagulu ono Matthew Lawton agezaako okugaba obumpi abagamba ffe tetukuba obwo n'omutendesi n'amugamba omupira guteke wagulu ten decision Dyche zalwa z'Abongereza tendeka timu ene ya Burnley dakika 49 kyogamba tulina girl sport betting koteka Guinness Medal of More kumpewo z'akaboozi 87 katunyize mwenda fama amanya nze Peter Alvin Mukisa ndine Ivan Kalanzi ompakazi ne za Premier League balumba abatimu ene ya Chelsea bali hoginyo nagusuula busuuzi Burnley ne guba omusambi Jeff Hendricks James Tarkowski timu ya Burnley ne bagulekera goalkeeper